Mwezi ogwe 10 ngenaku zomeze 1998 olutalo lwabalukawo wakati wa Uganda ne Tanzania era ng'olutalo luno lwe lwavirako Pulezidenti Damin Dado kubeera ng'ava ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Olutalo luno we lwatandikira Uganda yali yaakava mu kujaguza ameefuga ago omulundi ogwe 16. Yadde nga bangi bagamba nti Tanzania okulumba Uganda baali besasuza Idi Amin kye yali akoze okubeera ng'awamba ebimu ku bitundu by'eggwanga eryo. Kanga bweweke nenye obulungi Idi Amin n'okulumba eggwanga lya Tanzania yali talina kyakimanyiiko era nga bagamba okusinziira ku Idi Amin yali akimanyi bulungi nnyo nti eggwanga lya Tanzania limusinga okubeera n'eggye ery'amaanyi ng'ali tayinza kulumba eggwanga eryo. Era nga Amin bangi baali bamwetegekera okuviira ddala olunaku banne lwe baamukwasa gavumenti ya Milton Obote gye baali bawambye. Mu baali bamwetegekera mwe mwali Milton Obote, Museveni ssaako n'abalala. Museveni yatandika enteekateeka z'ekinnamagye ng'ali ku University of Dar es Salaam oluvannyuma lw'okuba nga yali akyaddeko mu ggwanga lya Mozambique mu bitundu bannansi b'eggwanga eryo bye baali bamaze okununula mu lutalo lwe baalimu okulaba nga bafuna obwetwaze okuva ku ggwanga lya Portugal. Ku lunaku olw'okubiri oba olw'okusatu nga Amin amaze okutwala entebe y'Obote, Museveni yaddayo mu ggwanga lya Tanzania n'enteekateeka ze ez'okutandika eggye ery'okubeera nga lirwanyisa Idi Amin. Era nga mu kutandika ono yali akolagana ne UPC ssaako n'Obote, kyokka wakati awo yabeeyawulako n'atandikawo ekibiina ekiki ekya FRONASA. Museveni yatandika okufuna abalwanyi era nga bano baatandika okubatendekera mu bibinja eby'enjawulo munda mu ggwanga lya Tanzania ssaako ne Mozambique. Okutandikibwa okwasooka kwali mu Mozambique nga tennafuna bwetwaze bwe yafuna mu 1975 nga ne bwe yamala okufuna obwetwaze era okutendeka basajja be kwagenda mu maaso. Abamu ku be baali batendekera mu ggwanga lino mwe mwali Salimu Sale ne Ivan Koleta, ate abasajja ba Museveni abalala baali bali mu kubatendekera Kabuya, Bukoba mu Tanzania ssaako ne Munnakingweya. Okuva mu 1972 okutuuka 1978 ekibiina kya Museveni kyali kitono wabula nga kibakola bakitegeera era nga ye mu kutendeka yatendekanga bakkomanda n'abakulembeze nga batendeka mu ngeri y'okukozesaamu ebyokulwanyisa, engeri ey'okulwanamu, okusanyaawo ebintu n'okubatendeka mu bintu eby'enjawulo. Mu kiseera ekyo Tanzania yali efuuse ekiddukiro ky'abanoonyi b'obubudamu okuva wano mu ggwanga era nga musajja mukulu Nyerere yayamba nnyo abaali abeetefuteefu okumamulako Idi Amin kuba kumpi emyaka gyonna Idi Amin gye yali omukulembeze w'eggwanga lino yali akyokoza nnyo musajja mukulu ono Nyerere ssaako ne Tanzania okutwaliza awamu. Mu 1978 enkolagana wakati wa Amin ssaako n'omumyuka we Mustafa Idris Abatake yali etandise okusajjuka era wayita ennaku ntono nnyo Idris ono n'afuna akabenje akaali kamuleetedde okukkirira ewa Ssenkaaba. Olwo abamajja baali bawulirira mu Idris baagezaako okwagala okwesasuza ne balumba Idi Amin mu maka ge wabula nga Idi Amin yasobola okubatebuka ngo neyakozesa nnyo nnyina dduka ne famire ye. Amin naye oluvannyuma mu kwesasuza yasindika amagye okubeera nga galumba basajja ba Idris obula baasobola okubeera nga badduka ne bayingira Tanzania. Basajja ba Amin nabo baayingirira ddala eggwanga lya Tanzania tira bwe baatuuka eyo ne bubeefuka nga kino kye kimu ekyaviirako eggwanga lya Tanzania okulumba Idi Amin. Kyokka balala bagereesa tekiro ky'ennaku z'omwezi nga 10 ogwe 1978 Uganda yalumba Tanzania mbu era bino okubeerawo ekiro kimu emabega munnamagye wa Uganda yali asaze ensalo n'ayingira Tanzania nga yali agenze okukyalirako mwagalwawe. Ono bwe yatuuka mu Tanzania abamukuba ebyokwerinda mu ggwanga eryo ne bamukuba ebyasi nti munnamagye ono yali mukoddomi wa Lieutenant Kano Juma Ali Rokoni abangi gwe baali bakazaako erya butabika era ng'ono ye yali omuduumizi w'amagye ga Idi Amin era nti bw'afuna amawulire nti mukoddomi we bamukubidde ebyasi mu ggwanga lya Tanzania, butabika yafuna buli kyakulwanyisa kyonna kye yasobola n'alumba Tanzania nga bayita Mutukula ssaako ne Minziiro. Era bwe bamala okuyingira Tanzania akubira Idi Amin bamuweereza abalwanyi abalala era n'amutegeeza nti Tanzania ye yasoose okulumba Uganda nti era okulwanagana kwagenda okukkakkanamu ng'ono amaze okweddiza Kagera era wano baali batulugunyiza abatuuze ng'otaddeko n'okulutinga ebintu byabwe. Kyokka mu 2015 litayadi Lieutenant Muzamiro Mule nga mu 1978 yali omuduumizi w'eggye lya zitanka mu balakisi ya Sango B yategeeza olupapula lwa Daily Monitor nti munnamagye ayogerwako yava mu nkambi ye nga talina gw'agambye n'ayingira eggwanga lya Tanzania nga kyokka waliwo obutakkanya wakati wa Uganda n'eggwanga lino okuviira ddala mu 1971.
Munama John ategereke kamanya kigambibwa nti yamala ekiro kiramba ng'alina muganzi we mu ggwanga lya Tanzania okuliraana ensalo ya Uganda. Nti wabula bwe yali ng'ali mu Tanzania ab'ebyokwerinda baamukwata ne bamugalira essaawa ezaawerako nga mwalimu n'okumutulugunyaamu. Olweno mu Uganda ennaku z'omwezi nga 10/1978 ogw'ekkumi, paleedi ku makya yakubibwa ne bakizuula nti waliwo munnamagye atalabikako. Bano beeraliikirira era ne batandika okukola okunoonyereza omu ku bo gy'ali. Okunoonyereza kuno kwakulemberwamu yali adumira enkambi eyo Lutenanti Byansi. Munama John yakwatibwa kyaddaaki bamuta era bw'atyo n'akomawo Uganda nga bwe yatuuka mu nkambi yalimba bakama be. Nti yali ali mu kunaaba akawungeezi ku mugga Kagera, abamagye b'eggwanga lya Tanzania ne bamuwamba bwe batyo ne bamuggalira n'okumutulugunya ne bamutulugunya. Munama John ng'amaze okulimba bakama be kyaviiriddeko okubeera ng'akwatibwa. Yakwate mundu agende yeesasuze bannamagye bana abaali bamukutte. Era bwe yatuuka ku nsalo n'abasindiriramu ebyasi weewaawo nabo mu kwetaasa mundu ne baziggyako obubaati. Olwo enjuyi zombiriri obukambwe bweyongera ne batandika okugawaanyisiganya. Mu bwangu bw'ekitalo Lutenanti Byansi yakubira mukama we Lutenanti Kanojuma Ali Lokone essimu n'amutegeeza ebyaliwo. Era mu butasi bwono n'awa ekiragiro kyakubeera nga balumba Tanzania. Ekiro ekyo Lutenanti Mule yali adumira eggye lya zitanka ne bamuwa ebiragiro bya kubeera nga balumba Tanzania kati bamaze na kutegeeza mukama waabwe Idi Amin Dada. Mu kitabo kye Sowing the Mustard Seed, musajja mukulu Museveni yategeeza nti basajja ba Amin basobola okuwamba Bukoba n'ekyaka nga kw'otadde ne Kagera era nga n'olutindo Kagera mu Tanzania baali balukubye. Okwongera okukakasa nti tekyali kigendererwa kya Idi Amin okulumba eggwanga lya Tanzania, mu kitabo kye kimu kya musajja mukulu Yoweri Museveni olupapula lw'9/2 yategeeza nti amagye ga Idi Amin okulumba Tanzania bwali butamanya bwe baayolesa, kuba Idi Amin yali akimanyi bulungi ennyejjere eggwanga lya Tanzania nti lyali ly'amaanyi. Okulumba kuno mukolebwa kwasanga pulezidenti w'eggwanga lya Tanzania Mwalimu Nyerere ng'akyaddeko mu balakisi z'amagye agasangibwa mu maserengeta g'eggwanga eryo. Ono teyasooka kikkiririzaawo nti ddala kituufu Uganda emulumbye okutuuka bwe yabiraba ku mukutu gwa mawulire ogwa BBC nga bategeeza ng'amagye ga Uganda bwe gawambye ebitundu ebimu ebya Tanzania. Wakati mu kulya ekyeggulo ne bannamagye, Nyerere yayogera ebigambo bitono nnyo eri ab'amagye be ng'agamba nti talina nsonga yonna gy'ayinza kukkiririzaamu ereetedde Idi Amin kubeera ng'akola ekyo kye yali akoze. Nyerere n'akomekkereza ng'agamba kye basigazza kwe kubeera nga bagoba amagye Amin mu ggwanga lye. Olwo yaliwo nga Nyerere ayogera bino ye Meeja Jeno Ben Musuya, guno yakulemberamu ekibinja ekyawamba Ntebe, Kampala, Radio Uganda n'ebitundu ebyetolodde Kampala. Meeja Jeno Ben Musuya agamba nti kyabatwalira wiikisi 2 okubeera nga beeteekateeka okugenda mu kitundu eky'e Kagera. Era nga Meeja Jeno Ben Musuya agamba ekigendererwa kyabwe kyali kyakugoba amagye ga Idi Amin okuva mu Tanzania, pozikono okulumba Masaka n'Embalala basobole okulumya Idi Amin naye ku kye yali akoze mu kitundu eky'e Bukoba ne Kagera. Era ng'obuvunaanyizibwa babukwasa Brigade ya Tumaini Yeri Kiweru, era ng'ono yatondawo eggye lya Tanzania erya Division ya 20 n'endala ezaatondwawo ng'olutalo lugenda mu maaso. Nyerere mu mpola mpola yakuŋŋaanya eggye eryo okuva ku 10/15 era nga yabategeeza nti balina ensonga, obwagazi n'obusobozi okubeera nga beesasuza omulabe. Kyokka Tanzania okusalawo okukyusa endowooza zaayo kyajja oluvannyuma lwa Idi Amin okulangirira nti okulumba Kagera gwali mutendera gusooka era n'alabula nti omutendera ogw'okubiri gugenda kujja, ssaako n'okulabula nga bw'agenda okubonereza abantu b'e Masaka n'Embalala okubeera nga bayaniriza abalabe b'eggwanga. Era Amin mu kweteekerateekera olutalo yatuma ebyokulwanyisa ebirala era nga bannamagye be basatu okwali Lutenanti Kano Abdul Kisule Yekoko ne Meeja Lois Yasindibowa be baagenda Spain okubigula. Era nga bye baagenda okugula mwali mu bbomu mu bika eby'enjawulo, teka kabalwanyi 12 abaali abakozesebwa okusuula bbomu zino n'ebyekinnamagye ebirala. Ebyembi enteekateeka zino zonna omulabe yazimanya era ne balemesa ebyokulwanyisa ebyokujja nga ne bwe baali babitumye tebamanya nsonga lwaki byagaana okujja. Mu kaseera kano yo Tanzania yali eggulidde eddala olutalo ku basajja ba Amin ng'era yali yeekatiddwako ebibinja by'ababundabunda abaali badduka mu Uganda okwali Fronas Yoweri Museveni ne Kikosi Maalumu eyali ekulemberwa Yito Jok. Era nga bano basobola okuwamba Arua, ebitundu by'omubugwanjuba bw'eggwanga, ettendekero ly'abavuzi b'ennyonyi erya East Africa, ssaako n'omuzingo ogwatekebwa mu kitundu ekyasisa mu kitundu eky'Entebbe, basobole okusalako Idi Amin w'anaddukira.
Olwo December nga nakuza omwezi nnya 1978, Tanzania ya launching ekikwekweto kye baatuuma Chakaza, ng'eggye erimu lyali lyakutambula okuva ekyaka Kakunyo liyite mu Masaka paka Kampala. Ate ng'eggye eddala lyatandikira mu ttukula okweyongerayo embalala, ng'ekigendererwa kyali kyakulaba nga baziyiza obuyambi bwonna obuyinza okuva e Rwanda ne mu ggwanga erya Congo. Mu lutalo lwonna, Tanzania yali tefunye mu kusoomoozebwa kw'amaanyi, ng'oggyeko kwe baasanga mu kitundu eky'essanja ng'eggye lya Idi Amin lyali litaddewo okulwana okw'amaanyi, nga balemesezza Abatanzania okutuuka e Masaka. Okulwana okulala kwali Lukaya ssaako ne Ssembabule. Abatanzania baali baakola akattiro mu kibira kya Kalitunsi nga wakava ku lutindo lwa Katonga, era nga bannamagye ba Uganda bangi awo baafiirawo ssaako ne bannamagye abaali bavudde e Libya okujja okuyamba Kamin. Wabula na wana abasajja ba Amin baaluma ogw'engulu ne basindiikiriza eggye lya Tanzania eby'embi singa eggye lya Idi Amin teryalaga yaamu wano lyali ligenda kwezza ekibuga Masaka. Awo wokka Batanzania bwe baasanga obuzibu era ng'ewasigadde baamenya mu jjenje kalu okutuuka e Kampala. Olwo mu April nga nakusomezi 1979, Amin amaanyi gaali gamuwedde, nga wano yalagira abaamagye 12 babiri nga bakuuma ekibuga Kampala, nga bano baali badumirwa Omuyisirayiri Dasman Sabuni, weewaawo nga nabaakatayite kayita. Eggye lya Tanzania ne libatwala nga Nabugisi mufungize, era nga bangi baddukira Kenya. Olwo April nga 10, 1979, eggye lya UNLS ako ne Tanzania lyawamba Bank of Uganda, Nairo Mansions, Parliament, Post Office ako ne Kololo okwali ne Command Post ya Idi Amin. Era nga bamagye ba Idi Amin abamu baali badduse, abalala nga beewaddeyo, nga mu baawanika mwe mwali ne Jeno Kasirye Ggwanga, era ng'ebyatuuka kw'abo abeewaayo twabiraba mu byafaayo bya Jeno Kasirye Ggwanga. Wabula eggye lya Tanzania nga terinnaba kutwala Kampala, Amin yali akitegedde nti olutalo takyalusobola, era n'alagira abaamagye bagende mu barracks bagyeyo abantu baabwe babadduse. Olwo April ng'enakusomezi 1979, eggye ly'eggwanga lya Tanzania ssaako n'erya UNLA eryali eri Abannayuganda abali mu bawanganguse ne bamaliriza olutalo lwabwe lwe baali bamazeemu emyezi 6, bwe batyo ne bawamba Kampala, Idi Amin ne bamutwalanga n'obukongovule tebuli nnya. Tekyakola bukozi byafaayo kujjako Idi Amin, wabula gwe gwali omulundi ogwasooka okubeera ng'ensi mu Afrika erumba nsi ginnaayo n'ejjako gavumenti ebeera eriko. Okuzzaako emabega ku byaliwo, ng'amagye ga Idi Amin galumbye Kagera, musajja mukulu Museveni yali musanyufu ebitagambika.